Chaotic Entertainment. Chogamba go kuvane no kujiwa fe chintu cha bei nyo. Ah no si cha bei nebi ne byaffe obimanyi. Muzeyi abera wano oba wakamala kino genda okolecho. Mala kino genda okolecho. Kati obuddo obutambula blood. Chogamba waffe tatumo bate tukola. Abatuma bwangu. Legwe. Yo. Niko. Lwakuba kale kinene chintu kirowoza za late. Chintu chyo. Naye okimanyi buno singa na twesettinga bulungi nga engoye ze nga sinagula ngoye kati netubanga tuine ngoye meka nga zifaanagana omukolo gwenkya twandigukubye naawe abantu bantutunuulidde nga ekitegeranga ekiti mukolo ya omukolo gwenkya bye biki byeyogere mukolo ki adate niko tutofula muntu musiro yagakunzi jamu byange no nze mpuliro li mukwesunga omukolo engoye tuisimaya twambale zifaanagana tuvimbe sibitegeera kati vva kwekyo kunze naawe anaye nokubulira omukolo kubanga gwabera wana ero mukoro kugenda bera wana atera kitawe yagendo leto omukazi kati kunze da ani abadai no kubulya muno omukoro mukazi ya muzeyi wange Francis tabaniko achoga kati kan kubulya tata Francis meeting abadazi tuza wafe ezo mukolera nga bonaji bakunganira zaka gwa recently lwasongo omukoro kugenda baonja Ategunga batogumanyika. I'm just surprised of oli muku mukunfura muntu ali awa talina kyategeera. No. Muze agenda kuleta wano mukazi. Yeah, tomorrow. Ate mami. Mami wachono. Eh. Hey. Ezaba nabira oba biti. Kale. Shishi, niko mwana. Ate I'm just surprised by the way. Kale kanchinonyereze ko. Papa ebo. Mami engeri jaze wakulu nga mpita. Abagenyi abagenyi ngamba bagenyi ki. Manyi nebuzabuza. Wangambye line kyatuuse. Engeri jembuso kukirira wase. Sikitegeera na kitegeera. Hmm?
Nibaibale kujja. Fetugeza kwa kujja munnange. Ane mwebale kujja tulabako. Na imwe mwatu suulirira ate mukyala. Wadde tulawo na ife tuzze. Nambo mkole ya katisa mwje. Muna tusonyo. Kubutufu unaku tuja. Tuja. Unaku ngamba niko, niko, tugende, tugende. Na yeo vute, nebitu kwa ata. Niko hata ya gala kuja kuwe ngoja. Wakati nika inzo kuwa ya kurisa. Chitufu. Nyinge data niko kuja mbala venga. Kulungo mleka ngoja. Ya kuja. Elawe tuva wanungenda kudayonga ambetati. Nti Lydia, ne niko. Tubalike de banja kwanga fetuza na tubalaba kati na fetuba banja mu kujjo tula kitofu banja de muche mutula weko tugenda kwestula tujje tubalabe ko nenga chechiriwo ondi wani sigamba emisomo jigamba jiti emisomo tujitambuza mpola mpola bitambula anti genda ba moto bya somerira modo mbuli muntu kwangamba aseka oba musekeye ku rwa bunene sese kubanga mu butufu qualities tozina dede di watu boyanga bane kasubuli ekintu kimu abantu bo balowoza mbo kuba modo ina kubera ngo uli mutini nedda wetu manyi no munene naye asobola okubera modo kisinzira skill kizo ina zokozesa mpazi ngo ngambuge namba silimi nedda tes mami wange yesi munene taliwo mami munene kubanga yakuzala nageja nafuna omubita ate simmodo choga mama mi role model era naye kali role model wange naye era zisigenda kuwekoza nja sigalanga bwindi mbo modo wange nega aliacha of course obo mutegere nkubuza aliacha nawo kwa boyfriend wake biwamvu mami yatugwamu yatugwamu nakakakanga omulenzi nga wajjo mutta era tata waina sente biki biki nenge ntabweva kuki ati mami yagamba munera sina genda n'abasajja sawa zino nga akyasoma ye bwasuubira alowooza nkyali mutonga luli wakitegeera kalina ati akuba yamusuubizanga daddy wajjo okumusibisa kalina ngamba mwe muina sente kyokka ne wabe balina sente wakitegeera oyo n'agenda bwatyo kati oli kuki munnange Chobo ino kusoko kumanya nti mwosu muna basa jabali ya tayo. Bwagu wa kongo ulo dinga. Hei, bo ya genda ni nteka uomu lala. Na hibu wana kuwanga nteka uomu lala. Amangu wago? Ate ya tayo mdata wago wa kusimu urisa u. Na chike munga na lo dinga. Katibwe chidi. Shitege. Obla mbobu sigara bugenda maso. O shitege. Ya chita, chanuma. Nini chita. Nye kato ya njula di. Ani. Chentegeza okunyanjula yo. Eh, gwe. Chitegeza yokolo cha ina binji moddo biche biche kwa gamba. Toyetaga nakusetolinga. Anti kati obuzibo buli omote mukyala kati namukwanjulira anti anga tochiala. We namulete no daddy Francis namulaba nakubira daddy. Ashitegeza. Tujagenda out. Nkubira ko. Nina kokubira nawo. Ashitegeza. Shwadiru. Ni kategori kaje. Nsoma nga obimanyi bya bulijjo naye nafuna mu time ningenda nenkola ku makeup biki biki nafuna akasente nkulaba nkulaba ebirungo mbira wa mu face kitufu okola makeup anti olina fana na chokola oshitegeera kakati kwagala obera modu njira wetandikeko yes of course era wali wakantambula modu buli kimu modu Wanji. Pati mwenye lobele. Oshitegele. Oshitegele. Boyfriend wali kuchu. Wetu chio mpola mpola. Nye nga vrijo. Gwenina. Ela gwenina ina. Ela gwenine saazi. Wakozo mnimungu hamani. Mungu zogo kukutawa ambi. Nibatabate gira. Wala mchiali mwenina. Wali yogira mpola. Na yenga. Wetuli. Oshitegele. Nenga chobo ino mbanya kumusi mwono, eh? Tu ino kubeira wonga tusoma. Nalo kula mwebugenda maso. No kuhuli yaba zati. No kuhuli yaba zati.
nabuddeyo. Oli otya? Ndi bulungi. Oli otya? Ejye ndi bakulesewo wekka. Ndalesewo nzekka naye namanyira. Wamanyira? Sere usingira mbira nzekka mpaka lokomawo. Nkati watu bakusoso okomawo. Kakati. Ndoza kanneyambisa omukisa guno ngawe bataliiwo. Ndayoko byenjagala okugamba ebinnuma. Era nange mbirina. Obirina, nze nsooka kubanga nze njogedde. Ekintu ekikulu ennyo ekinnuma wano. Kutambula. Kwini. Kwini otambula nnyo. Kakati nze nange ndi muntu, nina omusaayi omukwano ogumanyi. Mbeera awo ne ndowooza kati eyo gy'alaze ne nkuba obufaananyi oba alina basajja kati erinnya lyange lye namuwa erya kwini oba balimuyita. Kati gwe omuntu taatambulengako. Buli lwe nnaatambula bwe nti mba ŋŋenze mu basajja. Nze sibeerako na bakwano bange. Sigendako mu saluuni. Emirundi egisinga obadde weekwasa kya mwana nti ogenda kulaba mwana ne ntuka n'okulowooza oba omwana tumukomye waabeere wano. Nze omwana ntasobola kudda wano. Abeereyo gy'ali. Kati kubeera omwana kye kinnyambako ŋŋenze kulaba mwana ne nsobola okusisinkana ekitali ekyo olunaku nnaabangamu excuse gye. Singa omwana tumukomyawo wano. Nga nolwo n'amugamba mmutwala mu ddwaliro ajja kugamba kankuwerekera oba kamukutwalira. Taddawa. Naye kakati kwini kale siganye kale okutambula bwe kiba kyetaagisa tambula naye kati kino nkusaba busabi. Beera wa mazima ng'otambula ddala bya mazima nga togenda mu bitaliiyo. Naye nange toddamu kunvuma ebyo bisusse. Omanye engeri gye wanvuma. Wenna n'onnangira ng'oyinza okugamba oba nkoze ki. Kituyamba fembi. Kituyamba naye kisuka. Nze mbaawo mu kwebuzaabuza era tulina kukikuuma bwe tutyo omukyala n'abaana bo balowooleze ddala nti nze naawe tetulina kakwate. Wadde ebyokwebuzaabuza bibaawo naye ekyokyo kyasukka. Ebbuba ly'ekikadde nalyo lirimba. Naye era nawe olumanyi nti sikulinako dda bwe tuba tusinkanye eri kati bwembeera wano eri bwembeera dda okimanyi. Wabula gamba naye abo abaana bo balekeraawo okuddamu okummanyiira. Akamanyiro bakasussa naddala eri eriwala nja kulikyapa. Kijja kuba kiyitiridde. Kijja kuba kiyitiridde kye tugenda okukola. Nja kwogerako nabo. Yogera nabo naddala omuwala oyo. Nja kwogera nabo. Wanvuma ng'oyinza okugamba oba nkoze ki. Nze bwe mbeera mba mu kwebuzaabuza. Tunaba nakungatta oli awo. Saakusuubiza. Ate n'oleeta. Ati olumu waliwo lwe mba nze n'akantu akatonotono bwe kati naye nga ne wenka kuwera tewali. Ati sisooka teeka mu masowaani agaddugala kuba nze agooza nkasangamu era bwe nkasangamu mmanya bumanya. Naye kati ku luno olwaleero nga bw'ogambye nti nga bwe bataliiwo kanyanguwe tebalwa kunsanga ninayo kendeese. Naye anyway. Niko njagala kwebaka. Gwe, bye ngenda okugamba bye bisinga okwebaka. Bisinga otulootu. Kyekyo. Anyway, Timo yangambye ebintu bino naye. Pakata kati nange sinabikkiriza mu Timo. Kuba ndabanga ebitasoboka. Yagambye eki? Tubaddewo ne Timo. Aha. Nambuuza. Maguze engoye, simanya engoye zifaanagana biki biki. Ne mugamba zaakya, nga ne bunkimbosiza, zaaki. Mbwe nkya mikolo. Ejaani. Good. Muzeeyi, taata waffe. Okimanyi nti mwana taata waffe agenda leeta omukazi omulala wano. Era n'emikolo gyankya. Tekisoboka. Ati nze nkuga. Niko nawe embeera obadde ogiraba. Taata abadde akomawo. Ne tubeera mu mirembe nga famire tusanyuka. Tewali kasayini konna kalaga nti agenda aleeta omukazi omulala. Emikolo egyo gye mwogerako. Ebigambo bya Timo mbibuusabuusa. Ate nawe omumanyi. Naye kuno nabadde serious. Kubanga atuuse n'okungamba nti Muzeeyi bulijjo meetingi zonna azituzamu oba Timo. Are you sure? Buli kimu kyonna badde bakikolera ekyo. Kati kitegeeza bafinalize nze emikolo gyanja. Ate wano.
Nega kati, nega kati nanguza. Kati mumuzei, ye... Sina na mbita andika. Nega tigolaba ni asinga mami wafu. Atana. Nye chichava ditakula. Kupabuli mbele ba denunji wano, kachitambula bulu unji. Ya, kuchovula bambi wakanya, ngamba si bitufu. Katino ino bekiriza nti bitufu. Kwe mikolo jancha, jigina kubira wana, teto obeo. Ekikulu kya byonna nga ngambye ebigenda bbeera wano. Emikolo gigenda bbeera wano. Tulinde tulabe ekiddako. Ne kaliguliza ki ekiddako? Tulinde tulabe ekiddako. Era mbiriguze zigenda okuddako mirerembe kati kati mami wali. No. Oleta omukazi omulala. Esawa zino tolina kyogenda kola. Meeting bazifunire oje bazifunidde tetubimanyiiko. Emikolo gijja maka muno era tugirinde tulabe ekiddako. Bogambi? Ate tunakola ki? Meeting zaggwa zaggwa. Obadde oba mu byango ye. Kozi zitya? Engoye z'omukolo gwa Francis. Naye nze nakugamba emirundi emeka n'otegeera kye nkugamba. Okungamba ki? Nze ebintu bya Francis ebyo nga mpulira nga sibyagala nako. Kwe gasagala nabyogerako nnyo biremerako. Nakugambirawo mu ntandikwa nti sigenda bibamba. Olowooza n'enkyusa. Naye nga lwaki? Lwaki? Gwe tolina ky'olaba? Ekiki? Kanteerewo ddala embeera. Mmwe mukikole nga mumanyi nti kye mukoze kibi. Ne mukyekaseeko bwekasi. Nze siyinza kuddira munange muli amulukwe. Nga nange enkya kiyinza okuntuukako. Kati kankigaanirewo okikole bwe kiriba kintuuseeko sikisaba. Naye mubeerewo nga mukimanyi nti mwakola kikya. Singa gubadde mukolo gwa mwana wa Francis oba bamutikkira oba omwana ayina aba akyaziza banne oba kikisimanyi saalifuddeyo. Naye ngamba otya okugenda ku mukolo gwa mujja wa mujja wa munnange. Nga tetewali nsonga ya Simba gye musaawo. Nze naye neesongole kati andabe mu kiti ekyo. Waliwo byokola ebinneewuunyisa. Kwe gamba. Olumirirwa oli muka Francis okusinga bw'olumirirwa balo. Nti muka Francis anaakulaba atya naye tofuddeeyo kubuuza nti ensi eneeraba etya nga balo Pawulo ali bw'omu n'obwana wali omukazi taliiwo. Kati gw'olwo gwe naawe tolumiriddwa muka muganda wo. Gy'okyala n'akuwa buli kyakulya n'akuwa buli kimu n'afukamira amavivi ne gakungwira. Gwe tofuddeeyo ekyo kitadde wali ebbali. Tetujja kukkiriziganya ekyo tukite. Era omaze buddo. Kati ogambye tova mu ngoye, ovaawa maama. Mu bintu byange. Biki? Gwe buli bibyo byonna obingamba. Ambuuliraako nange mmanyi. Ate omanyi eki? Bwe mwali mutandika ebyo bya Francis wambuulira. Era wabimbuulira mu bimaze kwata. Ate byange ebyo bya Francis? Nange nnina byenvaamu. Nkusaba okimanye nti nze ndi balo. Bundikawo obwomu nange nnumwa. Tubeere wano mu mirembe gyaffe. Tubeere mu mukwano gwaffe mu masanyu nkomewo nti nvudde ku mulimu oba nnyina gye nva omukyala waali annyanirize. Ebbanga lyonna mbeerawo. Naye kati kambuuzi. Nze omuntu omanyi bwe nkwagala ne bwe kuba mulundi gumu nga sikusanzeyo. Kinnuma. Kinnuma. Bannange. Kati wadidde ddala butono oyonooneka. Gwamu naye ogugo gwakaddiwa nze raba yange tekaddiwa. Naye lunkuse waali. Kati ate otandise byakunyiiza. Kati twogera ku byalaavu ombulira mukozi. Nkugambye wakasi sanzeewo omuntu n'omu. Naye mwami wange oliko ki? Gwe mu myaka gy'olimu gwe tomanyi. Lunkuse bw'ayimirirawo omutwalanga kibumbe. Gwe omuteeka mu kiti ki? Muntu naye si mu bino bye njogerako. Kati lunkuse njogere naye ki? Mwenye tunyumye. Kati wuno oli mu mawulire go. Ng'omusaba oba omusabye chai. Sisobola kusirowoza nti asobola mukuma. Ani? Nga nze nsaba lunkuse chai. Mami, bino ebintu nsaba tubiteekemu emitendera. Nga bw'olaba nti ono omutongole akoma wano, ow'omuluka n'atandika, ow'eggombolola n'akoma wano. Lunkuse simuyinaako buzibu. Akole by'akola. Nti manye nti ayoze sowaane, afumba, akola ki. By'amaze okufumba, mukyala wange alina okubimpa. Nze siyinza kulya kintu kya lunkuse nga toliiwo. Njagala nga gw'obimpadde, so si lunkuse.